abantu boogera ku nkolaganayo ne Lydia Jasmine, wama ekituufu kyekiri, watemukyakwatagana oba mukyali ba mikwano? Kafuna misunderstandings g'abantu, sijja kubalimba, weeri tukyali nnyo like this. Temusuubira bigonjola nga bakyala babiri abakulu naddala abantu be balabirako? Webina bijjatuuka era tujja bikoleyo ebbali. Naye ng'osuubirwa ensonga esobola okuteeseganyika ne muddawo? Mmanyi mulooza kyali kintu ky'amaanyi nnyo nnyo nti no just buntuntu butono nnyo bw'abawala naye ebyo bijja kugwa. Aba byogera nti mwayagala Kenzo mwembi mpala nawe naye kambabuuze Kenzo alimuki? Bwe notuwulira mama ino okumbulira kwanza simanyi nange simanyi lwaki simanyi lwaki mba mulowooza nti munange olaba naye musajja gwe mama nteekaako empeta nteekaako empeta ngambo wange mami nteekaako empeta balekeraho okunjagaza buli omu wesabidde empeta njasabidde munange osanga munagamba nti omuntu ono alina omuntu akakazi akalungi nga gwe oyimba bulungi olikana kato naye noobeera nga mutufu emikolo gyo tetugira nga twagala emikolo mwagala kugeya tubabeerera mbulungi ne mbubi mwagala kujja ku mikolo kogeya naye mbabuulira ngenda kukolamu nkukutu tojja tuyita mugera abafaananyi ku social media tweyanza mukwano tweyanze mukwano. Happy New Year, Joe. How are you? Akanyiriroko kalemerayo ne mu mwaka guno tugenze nago ze twasigaliza okola teki kwefaako mpola mpola tutandise tolina kyakukola kirala okugyako okunyirira naye kyenina okukola kubanga byenina okukola emyaka gyange ate oyagala mbikoledde nga nkaddiye nga sikyasobola. Okay, tutandikire ku kisooka ka photoshoot akamaama ketwalabaawo idea yayiri ani? Idea eyo yali ya sisita wange atali wano Uganda yangamba nti Caro bathe ya maama njagala tukole shoot kati nze nemugamba ndi busy njagala nnyo mbikole kale mbadde nga ngamba njagala nnyo nkakole naye nga mugamba sina budde bulungi naye this time around yangamba mugamba ngenda fixinga obudde maama ange tayagala nnyo bifaananyi cameras ebiki netukakola nemukakola kakunyumira gwe bwewakatunuulira kakunyumira kanyumira because yali idea yange namusireyingisa kyogamba katola mama wange ayagala nnyo ebintu byamaridaadi ye nga ye kati we mama ugambe mama ngenda kukola kineno teyenyeenya gula wali emukola byenjagala omwaka omupya ogutandise ne solome solome simutadde mu 2023 kale abadde gugwako ya December solome oyo yaleeta yawawaza internet buli omu ayogera bibye solome alina gwaluyimbidde alinaki solome oyo wamma wali otegeeza ki era oluyimba olwo wali oluyimbira mu anguki solome luyimba lukwatagana message nga bw'ojoolira tali abakazi abasinga I think ngambe 70-80-60% bayinayo bajja baabo ebbali so message ekwatagana ku musajja ng'alinayo omuntu ebbali manaja wange eyaleeta oluyimba nze waleeta oluyimba naŋŋamba tugenda kukola kano okay tetujja kubuzaabuza abantu bagamba mbu okayimbira eyali mukwano gwo Lydia Jasmine nga nsonga ki ugwe naye kyakamwali ako wamu abyo bigambo byamwe bigambo byamwe ba midiya ne mukulu yeti nga ne tekiriwo bagamba tewali mukka tewali mukka nga tewali muliro njasobola kubanga waliwo ebintu ebisobola okugwawo mu tayimu yemu ne mulowooza nti kyabadde kipulaninga oba kinaisi just manager wange bamu oluyimba nga lulungi n'alukulizaamu nange ne ndonzala
abantu boogera ku nkolaganayo ne Lydia Jasmine, wama ekituufu kyekiri, watemukyakwatagana oba mukyali ba mikwano? Kafuna misunderstandings g'abantu, sijja kubalimba, weeri tukyali nnyo lagesi. Temusuubira bigonjola nga bakyala babiri abakulu naddala abantu be balabirako? Webinaba bijjatuuka era tujja bikoleyo ebbali. Naye ng'osuubirwa ensonga esobola okuteeseganyika ne muddawo? Mwemmanyi mulooza kyali kintu ky'amaanyi nnyo nnyo nti no just buntuntu butono nnyo bw'abawala naye ebyo bijja kuggwa. Aba byogera nti mwayagala Kenzo mwembi mpala nawe naye kambabuuze Kenzo alimuki? Bwe notuwulira mama ino okumbulira kwanza simanyi nange simanyi lwaki simanyi lwaki mba mulowooza nti ndi mulowooza namuli mwagamba simanyi tulina omusajja omu naye abantu baagala okumanya kyenyi ekyo ekyatuuka wakati wamwe ab'emikwano ate kati ebyo tusobola kujja wano banyonyole ekyo tusobola bintu buntuntu bwaffe bwa munda bibamu nga si byabasajja nga nedda baaba bya ssente nedda baaba tonsuna nnyo bya tonsuna nnyo netemuli bintu byamwe byabasajja si ssente naye ng'osuubira musobola okuddawo tomanya munnange ensozi tezisinkana era abantu bakolaki basinkana yawanisa ekivulu onaabaayo bwenaaba neetagisa okubaayo nga bagambye nti jangu ntakoki ate mugende mumuwagire naye tebannakuyita singa tebakuyita toogende supportinga muyimbi muno na wenaaba wendi siringa wendi jage bwe tebikwataganizo bizinensi ebyo bintu byaffe byandongo tekiŋŋana genda wemba wendi somera ku mugole w'olwaleero weebale mulinyira mbigere omugole w'olwaleero dagi Dag is my good friend. Mukamira ndamu kyogere. He's my good friend. Ka lwaki abantu bakusalako nnyo ebigambo? Simanyi. Omanyi bwe baagamba ku luno. Mugwe ne Dag muli ayitemu. Munnange olaba. Naye musajja gwe. Mami nteekaako empeta. Nteekaako empeta. Ani Dagness? Asigama Dagness ngambo wange. Mami nteekaako empeta. Balekerawo okunjagaza buli omu. Wesabidde empeta? Njasabidde. Munnange osanga munnagamba nti omuntu ono alina omuntu. Naye bwe mba siina mpeta buli omu ampa gw'ayagala naye nga bonna mikwano gyange Dagi presenter Dagi anyambako okukushinga wannawali Dagi mwebuzaako nyimba zange tezina fuluma mmanyi omubuuza tuwuliremu bawulira akayimba nga kalungi nga waliwo akawandise n'ankubira kusegedde so Dagi mukwano gwange just mare mukyala we mumanyi natumaliriza abantu waliwo kazifaananyi akasaculatinga ku social media nga mwamba nesanti yemu eyacekitigwe nendagi nebagamba mbu biki olwemwambala nalumu wakalaba akafaananyi ako tokamanyi kasati kuyacekiti sikamanyi ako nno saakalaba mulo sikamanyi tolabangako olugoye lwenu nga mulambadde abantu babiri ku social media olowooza jjo wetubeera ku social media nga tulaba buli kimu ne alwe bituyita federation ekyalimu ajendi naye ndudde okubeerayo omwaka gwakatandika olowooza totuusa okolayo konsati abantu tebatuusa olaba ekintu ekinene kiva mu kalo n'ntongo bafanizi bange babiŋŋamba biraba abantu ab'enjawulo babiŋŋamba biraba nange nkirowoozaako buli muyimbi kyekirooto kye era tayimu entuufu egenatuuka nzija kukamba kaka mukulaba ng'oyogera ku dogeriri mu industry mu music industry muno n'obutaganiza omukyala special manager amusonyiwa
Ajo wisagala kenda ye. Nayogera mazima gange ne mukatwalamu ne mubichusa chusa. Is it far to have a call up with TV? Not there. Is a Nayoka Chenayoka? It's only the Nayoka from Chala, Alindala, when I'm going to take a care. I think the Sagara put the moon TV. Where am I going to come from? The Sagara quiz at Yarium to be known. The Chogarako with Charlie Bambos and Songa. A chin to a Charlie chin to me. Come with us. Angel girl. Sayo get a much richer mate cow. It should not get a one. Shaking. So Casaga Mutala Mum take and bring him to demo to get a web to get no more good. And it Dagi, not from Aliza. Dagi, thank you so much. Your Navi Okola, Jandy, Weber, and you. Agarizabia cabin you. Show you a cabin you. No way. That guy in a Mutala way. Nempita Jaji Musak. Oh, I do that. You can go and get Judas at Judas. Yuda gwabi manyi kadinganza ali munda ebyo gwabi manyi yuda ino munda poti de omwete genge awula yuda si atwali bwanda akakaza kalunji nga gwe oyimba bulunji olikana katwo neno oberanga mutufu emikolo jote tujira nga twagala emikolo mwagala kukeya Tuba bele la mbulunji ne mbubi. Mwagala kuja ku mikolo kogeya na yemba bulira. Ngiyana kukola mu kukutu. Tonja tuita. Mugala abufana nyi ku social media. Toyanza mkwano toyanze. Ngale mkwano. Ah,